Nazi kuno ba na Uganda basinga abekola mu bibina okusobola okwekulakula nyanga muno batandikawo banka za bwezo wegasi zibaitanga cooperative banks mwebeoliranga ensimbi okusobola okwekulakulanya wabale tukidwa lwalironga zino zonna zaggalwawo olwensonga zitalizimu munnamaji aganyuka litadi lieutenant Moses Mugisha Magufuli kati atalaga gwanga lyonna okubunyisa enjiri eyokuzawo banka zino wabula nga zino zongeddwa mu ekirungo Ugavu waba nyoro, ugavu waba ganda, ugavu waba gisu, ugavu waba chori, bufana gana. Tugamba neda. All this scattered money. Isende zirieri, akukacha mazirite fundi, zibazita de mubanka, zibazita de wa. Why don't we send to those consolidating? Ntu zteka wamu, ntu kora pool. Bank, nabiro bank yachi, ya about me. Bank yateke ya about me, yateke ya nabaru. Agulikaicha ni Coperative Bank lielinya, Magufuli lia gamba nti lielina, okusikizibwe lieliyaliwo, nga kode parliament okuise nteka tekeno, okusio kujaba na Uganda mvuba. That's why you see I'm moving in different kings so that they can tell their sons and daughters that praise, there is something on the floor of the parliament. So katuze ndize, and manye, honorable speaker, he will take some action. Kufuri agamba atambudde bitundu by'eggwanga byenjawulo saka bakulembeze bennono atenge nnaku z'omwezi 11 omwezi guno wa kusinkana ukiko utabenzikiriza mu ggwanga. I have met some ministries, I've met some ngabukugambe abademu nalina meeting on 7th this month with the Kingdom of Uganda, then on 21st this month nabade bunyoro kitara. Onagamba banke eno ya kuyambako okukola ensimbi nga tisitwali wabweru wa gwanga nga ku banke eziriwo wezikola. Esa wano sendo za PDM ziri ku account mu banka yani banka yabagwira kati government eringa ewa government banka zino za friend bank capital Weyagi, government is giving them capital tugamba neda this is too much. Bannayuganda basinga baliminga bafuna okusomozebwa okw'enjawulo wabula nga banka eno yalina okubabbulula. Mu banka n'oyiwolayo esente ogenda kulima omwani kwafuta ex-serious kati after 1 month banka ejagala ki ejagala sente kati mwozi jewa maze okula ensigo maze okugula fertilizer maze okusasula na leba kati ntade mutaka kati yagala kusasula esente yagala omwani gutunde etaga n'okubala. Secondly, banka itwagala eyagala ki bank ina kuba ina insurance singa obote sente mu bank no genda kulima akasori nacho kram de neja nebyonona they should give you a grace period abantu ba to have lost properties.